Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amachama sawa ziri mukaga ne dakiika 14 enaku z'omwezi musanvu omwezi gwa 11 mwaka 2022 era nga mukaseera kano nze Tariq Nkata Aziz ne program enganzi gimuludde nga mulindirira program ezabike bino matubeera n'abantu abakulembeze abenjawulo abagenda okuba nti batemera era nga basunsula ensonga ez'obufuzi nga bwezitambula mu ggwanga tukimanye tuli mukaseera akuba nti abalonzi bateza amatu bateekateeka era nga batuukirwa abantu bangi abasuubiza ensi n'eggulu abaga nti bagenda batuusa mu nsi ensuubize so mu kaseera kano tulasazawo nga STV okuba nti tukuleetera abantu ab'enjawulo abandi bifo ebyobusi abeegonyeza bifo ebyobukulembeze babenga boogerako nammwe n'obutereevu ku ntimbe zaffe za STV era nammwe mutuule wansi mbateke mukakuŋŋunta ladda nti mutufu gwengenda okundayo asaanire okuba nti alondebwa so si kumala galonda ngeri tuli akaluke tugenda okugendamu ka scientific elections zetugendamu tetugenda kuba nga tufuna rallies abantu tugenda kuŋŋaana mulaba abantu abenjawulo nga banyonya biki bagenda okubakolera manifestos bagenda ko bazibaweera wano obutereevu ku ntimbe zaffe social media n'ebitundu ebirala era nga mu kaseera kano essaawa zino nina abakungu benda mu studio zaffe nga bwe nabasuubiza nga mbasuubiza nti mugenda kuba ab'emakindye bemwalidde enkoko empange tutandise ne bammeeya abaagali kifo kye bammeeya emakindye era nga tulina abantu tusuubira okuba n'abantu basatu mu studio zaffe naye ng'omu tannaba kuba nti atuuka akyana ebimukuttekuttemu naye njogera mu kaseera tulina abakulu babiri abatuuse dda mu studio zaffe nga tulina omukulu okuva mu kibiina ekya ANT nga ye mukulu Sewanyana Malcolm James tulina n'omukulu ava mu kibiina ekya Jema nga ye Zikusooka Ali Ahmed bano bombi abakulu beegwanyiza okuba nti babeera bammeeya ab'ekitundu ekiyitibwa Makindye division era nga division emu kuzikola Kampala Makindye eno division erina abalonzi abangi abawera 40,000 erina population y'abantu abawera 40,000 nga ku bantu abo 40,000 kuliko abalonzi 17,000 egy'abalonzi naye nga tekikwewuunyisa ekyenkizo ekiriwo nti abalonzi abaliko 17,000 kuliko abalonzi 13,000 nga bavubuka so bammeeya bali wano eno balina omulimu munene okuba nti nga tuli mu nnaku nga abalonzi abasinga obungi abali mu ggwanga laffe Uganda bavubuka ate basinga okuba nga balina ebizibu bingi naye ate ekyesanyu nti n'abantu benna mu studio mu kaseera kano bali mu myaka egy'ekivubuka Makindye eno kalala ogitemaate mugitegeere na constituencies bbiri erina east ne west mu kaseera kano west etwalibwa omukulu Alan Sewanyana nga yaliko nga MP waabwe era nga oba otegera Makindye west yeriwa Makindye west erimu ebitundu nga Nsambya Katwe Kibuye Buziga ono tutudde wenyini ku STV wamu ne Lukuli ebitundu ng'ebyo biri mu Makindye oba ozitemaate mu Makindye west tetugenda mu Makindye east etwalibwa omukulu Ibrahim Kasozi era nga yaliko nga MP waabwe yabatwala ng'emuli ebitundu nga Kansanga Gaba Kibuli Wabigalo Kisugu n'ebirala Makindye division wengendo gitemaatema ena parishes 20 Makindye division ngayo ena parishes 20 ine ebyalo 243 era Makindye division eno yennyini yakulemberwako ngatandika mu 2006 omukulu Kalungi Moses yaliko meya waayo kuva 2006 paka 2011 nekwatibwa omukulu Ian Clark nagikwata 2011 paka 2016 awo no enkambi nti aliko Aji Ali Muyanyama n'abeera nga ajja mu ntebe era nga mu kaseera kano yakyaliko naye ekyennaku twasobodde okuba nga tumufuna okuba nti tubeera naye wano eno mu kiseera kino naye nga nyongera okujjukiza gwe omunabi gwaffe tugenda kubatonda bammeeya bano eno abagenda okuba nti batumya bebagala okuba nga batukolera ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwa January omwaka 2021 abakulu mbalamusizza nnyo okuba nga muze mu studio zaffe era nga ngenda kusaba nga ntandika n'omukulu Malcolm James oyanjulira abantu baffe bangera okutegeera who is Malcolm James soka kwa binanja kwebaza Mukama nyiri guvernensi atusobozesezza mu lunaku luno okutuukawo baganda bange ab'Emakindye baganda bange abawagira enkyukakyuka mu Uganda yonna baganda bange abamanyi nti time generation ekole nga bweteekeddwa okukola njagala okubalamusaako nti mwasuze mutya musiibye mutya kansubire nti embeera nungi nsaba Mukama Katonda atulungamire byonna bye tugenda okwogera era njagala okubategeeza nti nze Sewanyana Malcolm James neewaddeyo okukola wamu n'abantu b'Emakindye kulaba nga tuseetula
ettaffaali nga tuseetula embeera y'amakindi okujambusaako waggulu okuva ku levo gyeriko ate tubeeko ne tugituusa abalala abali tusanga bajja okwongereza. Neyanza okuba nti obuuza ku balabi baffe nembadde nsaba oyongere okutunya abalabi oyongere okubalaga Malcolm James yaani Sewanyana yaani obaddewo ebbanga lyonna omanye abalonzi bano balina ennaku zino ekintu gwani obaddewa okaseera kano ozze tukusuubiremu ki obaddewo ebbanga lyonna so ndibaddeko okukumanya obuyivu bwona biki byonna ebibatemeretemere. Neyanza sewo njagala okutegeeza abandaba bonna ku STV Sewanyana Malcolm James mwana nzaalwa yeggomba era Malcolm James akulidde mu Makindye. Malcolm James Makindye mwavudde n'agenda n'asoma. Malcolm James emirimu gye gisinga gyonna egy'okuyimba kuba nze ndi musajja muyimbi ndi musajja munnakitone musajja munnabitone ng'era nfuutuka mu kibiina ekya Big Talent Entertainment ekikulira mwami Eddie Kenzo. Emirimu gyange ngikoledde mu Makindye okumala ebbanga ddene ate nga mwembadde almost obulamu bwange bwonna. Kale eno essaawa nsobole okugattako. Malcolm James yasomera Nkumba Primary School eyo gye yamalira primary level. Bwe yavaawo ne yegatta ku ssomero baliyita Mulama Senior Secondary School. Eyo nno yasomerayo n'afunayo certificate ya UCE ne USCE. Ate awo yava neyongerayo ku misomo emirala Enkumba University ne certificates endala ze yafunira mu technical institutes ez'enjawulo okuli Dataman Technical Institute, okuli African Designs eyo nayo institute ekola esomesa bya graphics n'ebirala. Sewanyana awo yava n'ayingirira emirimu gy'okuyimba era gy'akoze for almost 10 years ng'ali mu kibiina kya Big Talent. Tweyanze omukulu Ali zikusooka. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam warahmatullah. Abantu balinza okulya ku ddoboozi lyo. Omukulu zikusooka Ali Ahmed yaani abaddewa. Okusooka kwa byonna ntwala omukisa guno okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala atuwadde obuwangazi ne tubeera bannamakindi abafunye eriiso eryagala okutunula mu Makindye, abafunye eriiso erigaziyeeko ku nsonga z'obukulembeze bwa Makindye. Tukimwebaliza Katonda nti ffe bamu ku baalaga abantu olwaleero era abantu baffe batumanyi abatatumanyi tulina okubannyonnyola ffe baani. Erinnya lyange nze Zikusooka Ali Ahmed. Bwe twali tusoma mu primary tulina we tujjuliza obubokisi obwo bwe tuteekamu amannya. Amannya gange gaali ana, kuliko n'erya Mutebi. Eryo lye lijjayo ekika kyenvaamu. Ndi musajja mulangira, ndi mutabani wa Simbwa, omulangira Simbwa Ahmad Ali n'omuzaana we Hafswa Nabatanzi batuula mu Kiseminti Zone mu Kabalagala Parish Makindye Division. Ndi musajja mufumbo n'abaana Katonda yampa ab'obuwala n'ab'obulenzi. Awo nga nvuddewo ntuula ku Salama Road mu Makindye Division gye bayita Makindye West ate nga bakadde bange bali mu Makindye East nga bw'ozinnyonnyodde awo. Nkoze bulungi nnyo preamble gy'okoze. Ffe twali badde tugikola naye otutikkudde omugugu n'ogikola. Zikusooka ono bamuzaalirawo Ensambya mu Makindye Division mu mwaka gwa 1984 mu mwezi ogwokusatu nga 13. Tutambudde ne tuyingira okusoma, ne tusoma Nassale e Kampala awo. Bagiyitanga daycare kati tekyaliwo. Waliwo ndowooza waliwo Mukwano Mall awo ng'ewa Kisekka.
tujja mu mbeera y'okusoma nennyingira Katwe Primary School, Katwe Nuru Primary School naye eri mu Makindye division. So njagala okutegeeza abantu aba nti Makindye yenze era nze Makindye. Nenvaawo neŋŋenda ne mmala okusoma kwange okwa primary e Kabowa Hidayat Islamic Primary School, nenfuna PLE, nenvaawo nennyingira Bilal Islamic Institute, nasomayo emyaka 7. Nensoma ebyensi, nensoma ne theology, ne bantikkira obwaseeka. Nenvaawo mu mwaka gwa 2004 nga maze senior 6 nenyingira Islamic University in Uganda, nensomamu emyaka 4 mpaka 2009. 2009 nemaliriza amateeka, nasomamu emyaka 4 nga nsoma amateeka, ne bampa degree y'amateeka aba Islamic University in Uganda. Nemaliriza 2009 nenfuna scholarship, neneyongerayo mu kusoma, neŋŋenda e Saudi Arabia mu kibuga ky'e Madina gye nasomera Sharia law, nenkuguka mu mateeka ag'ensi yaffe Uganda, nenkuguka ne mu mateeka aga Sharia agafuga obusiraamu. 2014 nenkomawo, twali basaale nnyo mu kalulu ka 2006 mu Makindye East n'okuleeta omukulembeze aliko ku bwa meeya. Twamukolera nnyo incumbent aliko ku bwa meeya bwa Makindye. Twali basaale nnyo mu kulowooza nti asaanidde olw'ebyo bye baatugamba. Ne tutambula, bwe nkomawo 2017 nennyingira LDC, nensoma amateeka mu LDC, ne tumaliriza alhamdulillah, nenfuuka munnamateeka ne diguri yange n'okusomako kwensomye mu LDC. Kaakati okwetegereza eggombolola onkoze bulungi nnyo nti onnyonnyodde eggombolola okutandikira ku kalungi nga mwali bw'otyo bw'oginnyonnyodde. 2006 twali tufunye amagezi. Mukulu zikusooka nga tunaba kugenda akaawa okukunyonyola eggombolola, mbadde nja kusaba kutuwadde okweyanjulako abantu baffe okutekujako tutuukawo awo, era nga mbebaza mwenna abali naye nga abali baffe mbasuubiza nti tulina omukulu gwayogeddeko Kalungi Moses ali mu kkuba esaza tugenda batulwaina naye ku set ali mu kkuba ajja, naye ng'ekyennaku incumbent sanaba kubeeta titwakusodde kubanga tumukwasaganya abadde abalina engendezo. Kimanyi nti musajja wa People Power ate balina okuba nti balonkinga manifesto yaabwe, bagenze embalala okuba nti balonkinga, naye tufika tutambule mu maaso. Omukulu James, abantu b'e Makindye obaleetedde ki? Baganda bange ab'e Makindye, kusooka kwa byonna njagala okubategeeza nti mbaleetedde ettu eggazi. Njagala okusembeza obukulembeze bw'e Makindye mbutuukirize, mbuseetule, mbuleetere ddala ku bantu. Abantu bano betukulembera ebiseera ebisinga abakulembeze tebaba mikwano gyaffe. Nze nno ndowooza nti baganda bange ab'e Makindye, guno gwe mulundi gwokka bwe mugenda okufuna omukulembeze mukwano gwammwe, tusobole okukola ku nsonga ezo ezitugazisaawo ezitukwatako awamu, nga tuzikola buli omu kusekinnoomu yenna alina nga tutambulira wamu. Ensonga ezo olw'okuba nti obukulembeze nja kuba mbusembeza kumpi n'abantu, enkola eya bulungi bwansi, enkola ey'amayumba 10, enkola ey'okulongoosa ekitundu kyaffe, tujja kuba tukwatira wamu. Kale nno bannamakindye njagala okubategeeza nti obukulembeze obusemberedde abantu bwe bwokka bwokka obugenda okuyambako ekitundu kyaffe okutumbuka okuva ku level emu okudda ku level endala. Baganda bange ab'obutale, nammwe twabalowoozezzaako. Tulowooza nti already obutale obuli established buno obugenda buyingiramu gavumenti bwo
buyinza okuba nga Mukama bwakyabuyambye enkola zaabwe zinuŋŋamu naye waliwo obutale ate abantu bwe babuusa amaaso ate nga bwe businga okutuukira ddala ku muntu wa wansi. Obutale buno bwe tusanga alongside enguudo zaffe entonotono, enguudo zaffe okugeza oluguudo oluva Kibuye genda Salama Road kuliko obutale nga 4-5. Tulina akatale ewakulekaana, tulina akatale ku Binzaali, tugenda ddala tufuna akatale wali ku ddwaliro ly'Ekiruddu. Obutale obwo tulowooza nti tulina enteekateeka ey'okubulongoosa, okubukolera structures eziri temporary nga tukolagana wamu ne bannyini bifo ebyo saako n'ab'obutale bennyini. Olw'okuba nti Makindye eno erimu ba stakeholders bangi, njagala okutegeeza baganda bange abandaba nti okuviira ddala ku muntu ffe bwe tulowooza nti oyo ebinojjo bali ababeera emuyenga paka ku bano bannaffe ba middle class saako naffe abatandikirwako abawansi. Olw'okuba nti obukulembeze bujja kuba busembedde kumpi n'abantu, tujja kusobola okutabaganya okuharmonizinga abantu abo bonna mu nkola ennuŋŋamu, mu nkola ey'okutambulira awamu. Kale nno tusuubira okutambula mu ngeri eyo. Baganda bange ab'e Makindye njagala okubategeeza nti tubadde n'ekizibu kya public toilets okumala ebbanga. Emirimu mingi egitambulira mu Makindye, ensonga nnyingi n'abantu bangi abeeyuna Makindye okuyingira n'okufuluma. Naye njagala okubategeeza abakulembeze bonna abazze batukulembera ebbanga lyonna tewali yali alowoozezza nti public toilet kintu kikulu mu constituency zaffe ebbiri ze tulina. Oyinza okwesanga, oyinza okubuuza aba bodaboda ku mastage ag'enjawulo kwe bakolera nti bannange bwe mba mutuuse mu nsonga ezo mweyunawa nga bonna batamaaso bati buli omu yamanya bw'akikola. Kale nno njagala okutegeeza baganda bange ab'e Makindye nti nga tukolera wamu ne KCCA era nga tukolera wamu ne gavumenti yonna eriba eriko, kubanga ffe enkola yange oba enkola yaffe eri bweti, ffe tugenda kukwatagana na buli gavumenti enaaba eriko, kubanga embeera y'okuwakanya, embeera y'okusuubira nti ffe tusobola okukola ekintu nga gavumenti eri waggulu tekimanyi yavuddewo. Era baganda bange mbategeeza nti ffe tugenda kukwatagana wamu ne gavumenti tusobole okutuukiriza ebyo baganda baffe abawansi bye bakola ki bye beetaaga. Kale tusuubira okutandika public toilets mu Makindye eziwererako ddala. Tuyinza okutandika ne public toilets nga nnya side ya east ne side ya west, era nga twatandise dda okwegerezaganya ne mikwano gyaffe okuva mu nsi z'awabweru abo abagenda okusobola okutufandinga tusobole okutuukiriza enteekateeka yaffe. Bwana Malko, oyogedde ku nsonga y'okuba nti mugenda kuba mukwatagana ne gavumenti. Tukimanyi lwatu wano ebibiina by'opposition byonna bibadde ebbanga lyonna nga biwakanya enkola za gavumenti, era nga abantu abasinga bagamba fika tusindike ku muntu ono opposition tuze ku NRM kubanga agenda tuyamba okulwana. Naye gwe ekimu gyotulaze nti mugenda kuba nti muteekawo ogenda kuba okulagana gavumenti yonna ebeekoze eki kitoofu ne bw'enabanga ya NRM yezze onaasobola okukolagana nayo obulungi. Njagala okutegeeza abaganda bange abandaba nti ebyobukulembeze naddala ffenne ewaffe ku muliri ogutandikirwako tetwetaaga nnyo kumanya gavumenti ki eze, twetaaga kumanya enkola za gavumenti, era abantu abasinga baagala change kye bakaaba kiri bwe kiti enkola ekyukemu. Enkola erina kutandikira ku ffe abakulembeze abawansi okubeerera ku chairman LC1. Tuyina kubanga omulimu gwaffe omukulu gwa kutuukiriza nkola ya gavumenti eyeegasa abantu mu bitundu byaffe gye tusibuka. Kale nno ndowooza nti gavumenti yonna enaaba eriko tujja kusobola okukolagana nayo, tusobole okuyambako baganda bange abawansi tulabe nga tutumbuka naffe tuveeko mu level gye tulika tugendeko waggulu. Kyeyolese lwatu mu kalulu akabaddewo akabeerosiizi era ng'ekibiina ekiri muyinza NRM kyasobodde okuba nti kiwangula obukulembeze bwa LC ezisinga. Ate nga bwe meeya olina okuba nga okulanga direct ne ba LC wanze okuba ntibakuyambako. Ebirowoozo by'olina nga ggwe byagala okuba nti oleeta singa binaaba nga tebikwataganya na kibiina ekiri mu buyinza kuba nti ba LC bano ogenda kuttanya nabo otya okuba nti musobola okuba nga mukolaganira wamu otuuse services ezo oyogedde ku bantu. Oyogedde ku nsonga y'okuba nti oyagala okweta toilets mu gundi
mu Makingi tune ekitundu nga tugenda wansi eringa ekisugu genda wansi eno nga Kanyogoga ewe yonna ogenda ebitundu ebigenda bikuta kuba ekisooka biri mu ntobazi toyita olaba bakuzimba amaleka toyita ogenda ensonga ezo ogenda zikola otya okuba nti otuuka sabizo zituusa ate ng'ebiseera ebisinga tulabe nti oyagala okuba nga okola ekyo naye okuba obukulembeze obuli wansi ku kyalo bo binaje manifesto yaabwo ogenda kukikola ekyo okuba nti oyingiza ensonga zo mu zaabwe. Njagala okutegeeza baganda bange abatulaba enkola y'ebitundu byaffe eviira ddala waggulu. Ffe abakulembeze mmwe bwe mulonda okugeza nga ffe bammeeya ffe tuliwo okubabanjiza ebyo bye mwetaaga. Njagala okutegeeza baganda bange abandaba leero nti omukulembeze yenna atasobodde kubakolera mu kitundu kyammwe tabalimbanga. Enkola za gavumenti zivaayo nga ziri stipulated ku ebyo ebirina okukolebwa ate nga biyamba abantu. Omulimu gwaffe abakulembeze kubanjiza bantu baffe. Bwe tumala okubanja waggulu mu gavumenti yonna enaaba eriko oba yonna eriko tuleeta implementations ezo ne tuzikola wansi nga tukolaganira wamu ne bakyamani b'ebyalo. Okitegeera bulungi? Bwe tumala okubikola ebyo tusobola okutumbula okugeza ebyobuyonjo ebyenfuna saako n'ebirala. Baganda bange bakulembeze bannange ba chairpersons mwenna abali wansi mu Makindi njagala okubategeeza bwenti nze ndi munnankyukakyuka ali ready okupassinga omupiira ku buli muntu yenna singa abanga agattako ettaffaali ku kitundu kyaffe eky'Emakindi. Tuyenza omukulu Ahmed omusajja omuwulidde agenda kuba nti ateekayo omulagana wakati we ne omukulembeze n'oba buliko abajjima mwavayo ne mugamba nti mugenda kuba mwegatta ku people power era mwavayo ne mugamba nti mwena lwatu ne mulangirira nti muli behind people power. Tukulaba olwaleero ozze oli wa jema incumbent aliko naye wa people power kiki ekikutanda waki ate ositusenga mwali badde wadde wegatta ku bukulu ali mbyannyama kubanga mwavayo ne mukola alliance eyo n'atambuza ekigo munayitwala mu maaso. Gyempise mu struggle eno ey'okunoonya obwa ssentebe bw'eggombolola ya Makindi ekibuuzo ekifaananako bwe kityo kimbuuziddwa nnyo. Bino bikulu okutegeera n'okunnyonnyola bannamakindi okutwaliza awamu nti obukulembeze bw'eggwanga lino bulowoolezebwa ku levels za njawulo. Tuyina kye bayita central government, tuyina ne kye bayita local government. Central government gitwala olwaleero mu nsonga z'okulonda nti erimu presidential elections, okulonda kw'abakulembeze b'eggwanga ab'oku ntikko, mulimu okulonda kw'ababaka ba parliament. Abantu baffe baatadde nnyo essira mu kulonda president n'ababaka ba parliament, so nga obukulembeze obutugasa ennyo era bwe tuyinza okufunamu bwe bukulembeze bwe bayita obwa local government. Obukulembeze bwa local government bwanjawulo n'obukulembeze bwa central government wadde nga tulina goals ezikulaakulanya Uganda okutwaliza awamu. Jema yatunula nga mu ba presidential candidate beeteekeddwa okuwagira Honorable Robert Kyagulanyi owa NUP, era ffenna tugamba nti tugenda kuwagira Honorable Robert Kyagulanyi kuba president bw'eggwanga luno asobole okutwala central government mu maaso ku birowoozo bye yalambika nga tukakasa nti tukwatagana naye and he is more popular for the seat okusinga omukulembeze eyali badde oba owaffe, era abakulembeze ne bakkiriziganya nti tuwagire Honorable Kyagulanyi kuba president w'eggwanga Uganda. Eyo central government. Ate mu local government local government abilities za njawulo. Omuntu ajidde mu NUP, ajidde mu ANT, ajidde mu DP, ajidde mu kibiina ekirala kyonna eky'ebyobufuzi nga ayagala enkyukakyuka, wano abalonzi be bagenda okusalawo nti
mu kitundu kyaffe ekyemakindye tulaba ono agenda kututwala mu maaso bulungi. Ffe abajema twalabanga ku ntebe wa president tujja kuwagira Kyagulanyi era tumuwagira. Mukadde wange muganda wange waki osuubira nga tuze ku balonzi nga bw'oyogedde. Yes. Waki osuubira nti gwe gwasaanidde okuba nti abantu balina kuba nti obamya obuwaggwe. Nakwebazizza okutandika ne 26 mpaka olwaleero. Netegereza eggombolola y'Amakindye keenly nga njiwadde obudde bwange n'obukulembeze bwayo obubaddeko okuva 26 mpaka olwaleero ku bukulembeze obuliko. Ne tukola assessment, ne ntuula wansi ne nkola assessment nga njikola ntunuulira obukulembeze bw'omuntu atandikirwako wansi oba kye bayita local government assessment of local government okukuba torch mu bukulembeze bw'eggombolola y'Amakindye obuteekeddwa okugasa omuntu wa wansi okuviira ddala mu 26 Oweekitiibwa Kalungi yali mu ggombolola. Oweekitiibwa Kalungi n'ava mu ggombolola. Oweekitiibwa Ian Clark najja mu ggombolola. Oweekitiibwa Ian Clark n'ava mu ggombolola. Oweekitiibwa Ali Kasirye Nganda najja n'atuula mu ggombolola. Gwe twalwana obwezizingire okubeera nti tulowooza nti ajja kutuyamba nnyo. Siga nti tatuyambye nnyo. However, mu myaka 15 bw'okola kye bayita okuba tooki mu bakulembeze ababadde mu ggombolola n'ebyo ebirambikiddwa nga obukulembeze bw'eggombolola, kubanga meeya w'eggombolola ye mukulembeze ow'oku ntikko ateekeddwa okubeera nti akola kye bayita kalabalaba mu bukulembeze obuli wansi we. Mu bino wammanga bakansala be ntegeeza abantu b'Amakindye okubeera abeegendereze nnyo bwe baba nga bali mu bantu abeetaaga enkyukakyuka n'enkulaakulana eya division eno Makindye, babeere beegendereza nnyo mu bakansala be bagenda okulonda, kubanga bakansala be babaka be twaliyise bammemba ba palamenti b'Amakindye abatuula mu ggombolola. Nze mbeera nga bw'olaba sipiika wa parliament ey'Emakindye nkubiriza olukiiko olwagala enkyukakyuka olwagala okutambuza Makindye mu mbeera y'enkulaakulana. Makindye ogyogeddeko ebigambo bingi nnyo mu priyambo n'enkwebaza. Njagala okutegeeza nti emitwalo 17 bwe kuba nga kuliko abavubuka nga gye emitwalo gy'oyogedde obungi bwa emitwalo 13 nga bavubuka be batalina mirimu, be bamalaaya, be banywa obuveera, be bakola buli kimu olw'okuba nti gavumenti n'obukulembeze obw'eggombolola ne bakansala be baweereza tebabafuddeeko, tebamanyi kye bateekeddwa kuteesa. So nze ngamba abantu b'Amakindye nti nze ngenda kutunuulira bino wammanga, ngenda kubeera musajja aluŋŋamya paliyamenti y'Amakindye ku bakansala be munaaba muleese, naye tubasaba mukube tooki nga ffe bwe tugikubye. Nze nagikuba mu bukulembeze obwo nenkakasa nti obukulembeze bw'Amakindye bwetaaga meeya nga ali munze. Meeya yeetagisa mu Makindye ku leve eno ku ssaawa zino yenze ali munze okutereeza Makindye, okutegeeza abantu b'Amakindye nti mufeeyo nnyo ku bukulembeze bwaffe. Okunenya ababaka ba palamenti ntambudde mu Makindye East, abanenya Honorable Ibrahim Kasozi bayitirivu. Honorable Ibrahim Kasozi tolina kyotukoledde. Ntambudde mu Makindye West, abanenya Honorable Alan Sewanyana bayitirivu bagamba Honorable Alan Sewanyana tolina kyotukoledde. So we want to twagala okuleeta ekifaananyi ekyenjawulo mu bukulembeze obutandikirwako mu Makindye. Abantu baffe balekeraawo okutunuulira ababaka ba palamenti ng'abagenda okubayamba. Ababaka ba palamenti bakozi ba central government abayamba abantu b'Amakindye okutandikira awamu, be bakansala baabwe, be bameeya b'ebitundu abantu bye bavaamu. Towulirayo muntu anenya kansala, towulirayo muntu anenya meeya ku levo ye,
n'owulira omuntu ng'ali mu kunenya honorable anenya honorable member wa parliament. Emirimu gya member wa parliament emyawufu ku mirimu eginenyezebwa abantu abatateekeddwa kunenyezebwa. Kakati nkugamba nti nze nsaanidde okubeera meeya wa Makindi. Ntegeeze bakansala bano omulimu gwabwe, ntegeeze bakansala bano bye bateekeddwa okukola, ntegeeze abantu ba Makindi East n'abantu ba Makindi West timulekeraawo okutunuulira ababaka ba parliament.